Ffe musobola okutuvuma nga bwe mwagala. Naye maama w'omuntu tebamuvuma. Omuzadde oba ali atya oba ali atya ye muzadde w'omuntu. Gwe toyina lukusa. Duveeri ojja ovume maama wange. Temugenda tugaana kuleeta bazadde baffe mu bivvulu. Ali ku maama waavuma nga nnyinnyinda tamanyi oba yalidde ekyemisano n'ekyeggulo takimanyi. Ali ku maama wange oba ali ku maama wa Gravity avuma. Nga maama wa Gravity asula mu nnyumba enzimbe. Abo obasanga nga ali ku maama waavuma oba ku mwana wo nga yasuula ababe tamanyi na kye balya. Bw'ovuma maama w'omuntu njagala bakusibe. Ate tebakoma kukusiba yo asobola okukuba amasasi bagakkuba ofe. Ekkomera teribamala. Omuntu yenna avuma maama w'omuntu ekkomera terimumala. Muyina bazadde bammwe muli mwabakweka ebyalo bye birabirira. Ffe abakola charity ffe tutwala emmere. Oli ku maama w'omuntu avuma Mukama agenda kubatta bubi. Mwebale nnyo abatulaba abasubscribinga abalayikinga abakomentinga lunaku lwa leero tuze wano eno kushutinga tuze kola shamimu ate era njogera ekifo bantu bagenda gamba tukisusiza nnyo ekifo twakigula kya National Theatre anti ye theatre inaffe waffe wetukolera nze ndi artist ndi theatre practitioner baadde baagala ntule ku bbaala nze atatunda mwenge olina tula ku National Theatre kuba wenzannyira ndi muzannyira kuba ku theatre tebagambye embu wagifuna mwange gwe mulimu gwa baddembe omanyi bw'otandika okugendera ku biki abantu be bakwogerako ogwa gwe biki by'oyagala oba ne strategies zo ne work plan z'omwaka guba gutandika mba ne work plan yange kati teri muntu ayinza kunzija ku work plan yange gye nakola gonteeke ku yiyo kati ey'omwaka guno ogituusewo n'atera alhamdulillah ne work plan ya guno omwaka alhamdulillah kubulako show yokka 18 omwaka nguggale ngende ezanziba ndye obulamu Manyo ogende mu show ya Gravity anti bagambye buli omu agigendako afu nine jogo nabadde naye n'agamba show ya teyaggwanga bbiri yagambye munno show y'okwepicha tagenda ku kale simanyi oli otya kalo ndi wano dde kala amawulire go gafunyemu boluseke ndowooza ddoto tudde olukubisa maanyi wenkuba oluseke gwoba wa pipe kuba kati nze mbadde ndukubya onyango leero mu kamera ate ensusse mwali wangamba kukomawa kati katutandike bakuba luseke ate oba munaye ne YouTube mwezagalako omusolo katugenda bakubanga luseke onyango omugyeko mmeka agumyemuuko awo naye njagenda mu ofiisi y'enkya amanyi nze kuba oluseke sizanyirwako ate kya YouTube tuveeka nga tubagambye ngenze kukola kankomewo tomanyi teri kintu mu Uganda ngenda kuba Uganda teri mulimu gusinga kukola nga butaba na mulimu abantu abatalina mulimu nti guno gwankalakalira guno nti gwenkola tukola ofulumeka nga tomanyi kyozza tomanyi zogenda funa nojja ku National Theatre noga ngende nkuba oluseke wagu ngende nkuba oluseke kuba nti kati luseke lwange kati nze olwage lulina grade sikuba luseke lwebiri simanyi 5 ntandikira kutunira naye nyinaga maze kukola story nakuwayo ekyabiri nakuwayo ekyasatu ogenda okunnyuka okuddeeka ng'olinamu akakaddeko ng'osinga eyatudde ewaka ng'osinga agenda bunaku naggulawo edduuka oluba lukyali luseke bwe ba pipe simanyi gwe woyinza kigeraageranya naye singa naatuuka mu pipe ojasimbukira mu bizimbe YouTube wagirabe bayitaddeko emisolo ya mimibiera bagagiteekako tekinnayita naye katusuubire nti tebalina kye bayisaawo naye baba nga bali serious nga bagatuteekako misolo bawandiike buwandiisi gavumenti etuwandiikire ekiwandiiko ng'abavubuka ffenna abali mu Uganda abagezaako okukola kati bwe banaava mu YouTube bajja yingira n'ekirala kati YouTube just balabye bulabi kati ng'ekola naye waliwo apika ekintu ekyo omanyi kati aba YouTube tukola naye n'abanaabu tebatudde kibaluma okuba nti TV kati omanyi kati ffe tusooka ne first hand information tuba twataddeyo dda nga ba TV olumu bagenda ogiteekayo nga abantu bagirabye olumu ogenda okulabamu nga TV zaabwe twaziyingirira kati balina otulwana balabe nga batuzaayo mu kyalo tuddeyo tutandika otutambuza obubaluwa nsabayo ku mulimu ate olina okuba olina akumanyi ate munnange kati leeta maama wo jjajjawo naye awandiika ebbaluwa osaba mulimu kyo mulimu gwa TV kaakati Mungu n'atuyamba social media nejja
Omama wo ofunayo bufunyika sente awo ne weegulira simu yo so otandika ne simu yo n'oggulawo channel. Kasoba ne email. N'otandika okukola. Kati TV mwagala muzisuulire ddala. YouTube n'etandika okukuwa omwezi. Kati YouTube tegenda nyigiriza mmwe ffeffe kabale abawayo content. Egenda nno okunyigiriza olwo naffe abazannye ebintu byaffe ne tubiteekayo. Fe abaasabanga TV ze Uganda ntusaba mulage kuwaaka we Uganda. Bina Uganda munnange gyebiri binyuma nga balaga bi Nigeria Bukoleya na Biyindi na Busimaya bu Philippine. Kati ne tutandika byeteera ku social media babiraba bikola abantu babiraba kati nabyo nga batugamba ebintu byamwe biri expensive ebintu byamwe tebinyuma biki kati lwaki binyuma nga biri ku social media. So kati babanga bagatekako omusolo batuwandikire ebbaluwa eraga nti abavubuka mwena tubakoye mu Uganda. Buli muvubuka gezaako okweyo. Abavubuka bagende. Uganda batekyali yaffe. Kuba Uganda nga yeriwo kati ku bavubuka. Bw'obalemesa okubaako kye balina okuba nga basaka bafuneko kye bali baleme kubba. Okitufu oba osusse w'olina okukoma. Emisolo weegiri mirungi nnyo nze sigana gavumenti kutujjako misolo naye mutujjeeko emisolo nga tulaba ne wegiraga. Enguudo bali muzikola. Nti like manye nti nno sente zange zempa ez'omusolo ze munzijjako zirina value. Naye enguudo bali muzikola. Naye mwembanga omusolo mugulaba mu nguudo nga nguudo zokka ze zibassa nze obuzibu bwange kuba nti okusasula omusolo si kibi kubanga n'abali e Bulaaya ndowooza ekisinga obbamenya kusasula bills ezo na misolo naye sente ze basasula baziraba we ziri. Sente zaabwe zirina value. Naye ffe wano njagala okubategeeza busente bwe mwagala okujjako omusolo obwa YouTube omwana bw'aba afuna $300 omwezi YouTube yennyini emusala omusolo. $300 kaba akakadde kamu something. Ekusala omusolo YouTube. Banka mwe ziyita nesala. Kati waliwo bano abaana simanya ne mu mental music simanya ne mu biki. Nga ine ekyo ekigundi ekimutwala ekimutambulizaako channel nayo neetema. Channel eyo okubaawo omuntu asobola kubanga agikolako bwomu. Ojja kwesanga ng'omuntu ayina abantu baakola nabo channel okubaawo. Obwo obusente asigazzaako sente mmeka zaagabana ate nga ne gavumenti ye Uganda mwagalako omusolo. Ate nga temulina nteekateeka eri awo gye mutegekedde bavubuka nti yeeno. Ate nga n'omwezi togamba mbuno ogenda funa kakadde paka mulimu lw'ekigaana no. Wali oyina channel. Wali obeddeko awo ng'o-uploadinga waaka. Nakigezaako. Otwala bbanga ki? Data oyo agenda atya? Akisinzira oli ku mukutu ki? Mulimu kati kankubulireko nze sigana gavumenti tujjako musolo. Esala ebbeeyi ya internet. Internet yaffe ebeere ya layisi. Tebasobola gituwa ku bweru tusasuleyo akasente akatono naye nga ya layisi. Naye internet ye Uganda ya bbeeyi. Kyamuva mulaba abanayiga batrendinga nnyo buli kimu ekintu kyabwe kiri fast naddala ino mu art industry kubanga internet yabwe ya layisi. Rwanda internet nayo ya layisi naye wano internet eri slow nnyo kyokka ya bbeeyi nnyo kyokka ate kubanga ne data tukozesa mungi nnyo omwana agenda okubalamu omwezi. MTN data waabwe wa bbeeyi nnyo. Airtel data wa bbeeyi nnyo. Kwegamba network nfu nnyo. $3 ebyo omwana byafunye asasule banka esale YouTube esale ate namwe musale aweeko banne zonna zonna ezisigaddewo zezigula data gwateesaayo omwezi ogenda okuggwako. Apangisa alya ayina famire mwagala mpozi kati butayimbwa bweyongere. Kati omuvubuka oba omulekedde option ki? Fuluma ebweru ng'agende musika palete ate naye ng'ate mulaga nti nno muyamba abavubuka. Kati mma muyamba abavubuka ekisooka musooke mutusalire ku internet. Internet ye Uganda ya bbeeyi nnyo. Ya bbeeyi nnyo. Etumenya. Ng'abavubuka tugezaako okulaba nti tukuba wano na wali tufunako akasente. Tewali muntu wano yandyagadde kudduka ggwanga lye. Naye embeera ogiyiiya wano e Uganda n'ogiyiiya left right n'egaana. Newekanga nga buli mwana option gy'asigazza kufuluma ggwanga lino agende ewalala akole ki? Tewali muntu atayagala kuba waka. Naye embeera ye Uganda ekukaka n'odduka n'ogenda. Okitegeera? Kuba obeera wano n'okuba eri ne bigaana. Ne bw'onoogenda okoleka story olina onnoonya data n'akateekayo. Awo mungi atali wa 1000 oba 2000. Okitegeera? Abaana baŋŋamba abafuna ku TikTok olina okuba ng'okola lives nnyingi. Ezo lives zitwala data yenkana ki?
nakakana bamuwadde $5 manyi wane Uganda kyengamba nnyo abantu muyigo nnyo okukyusa ssente za Uganda muzize mu $. muzimanyire nga balimba nnyo na ssente ezo oyinza okubeera ne $5 ngolowooza oli mugagga gwe kasowuli ekigambo $. Nolowooza oli mugagga mwana abeera ku live olunaku lwonna n'alumala okwo mpozi gamba nti obeerako kuba luseke naye bw'obeerako kulinda TikTok ekusasula obusente nabwo butono naye singa internet eba ya wansiko ne gavumenti ya wano neeyiya neraba internet TikTok abaana baffe bagikozesa era abaana bangi bafunyeemu bafunyeeko amanya bafunyeeko emirimu bangi bafunyeeko opportunities naye neraba TikTok eyinza etya okusasula ku baana akasente akawerako kuba abaana balina talent TikTok ejjeyo neraga abaana balina talents empitirivu wane Uganda okitegeera bafuna endorsements naye singa ate Uganda ekendeeza ku internet ebbeeyi ya internet nemala gavumenti yaffe neraba abantu ba TikTok neraba bweyinza okwongera okuvaluinga ku bannayuganda ne baba nga bagifunamu omuvubuka kwegamba n'abeera wano ng'ayina kyafunamu ojja kwekanga nga buli omu afunye ne use entuufu gy'alina okukozesa internet. Naye kati internet n'obudde abasinga ndowooza era kyebye ebimu ku nsonga lwaki babombye kuba ne MC Kapale yadduse n'agamba akoye Uganda agikoyedde ddala ddako lwakuba nti bu video omanyi bw'oba akagenda si kirungi fulumya video naye yagenda ddako si yakagenda nti yagenze ejjoba leero lwavuddeyo n'akola live okwakasamba ddala yayitamu n'agamba ab'amawulire muve mulimu ogwo muli banaku ne Kapale bw'atyo Kapale kati Kapale abadde aweddeko kati abadde ayinza kwogera kiraba kibadde kiyinza trending era abadde ayina kubuukira nga bamawulire awo sikiraba nnyo kyabadde aliko kubanga wali mu comedy yagwe engeri gyali awemula ennyo manyi okwemula kuggwako kati naagwa sikiraba kuba abamawulire baavuma abamawulire balina kye baali bamukoledde kyemmanya ekirungi naye agamba bagenda tebalina transport n'abawayo n'akasamba oba oyita wakiggo gwe olowooza aza yeekululawo bwekuluzi omuntu oyita omunnamawulire okukolera story gwe kyoba omanya waabadde ajja gy'oli tazze nga yeekululawo abadde siggogolo bwakusaba ez'amafuta just kyabuntu kuba naye ku mulimu gwe kwalya kyabuntu okuwa omunnamawulire transport kyabuntu kirina kyekiwa okukisaasaanya kale kuba Kapale abamu bamufunye mu ngeri buli omu amufunye mu ngeri ye mulimu ab'amawulire bakomplaining nga bagamba Kapale talina ssente zaawa ab'amawulire ne bw'abaaba nze ab'amawulire kambabuulireko omuntu yenna bw'akusasula ng'okoze story tolina musango gozizza gavumenti etusasula wano okukola mawulire wompita n'oŋŋamba nti jangu onkoleko story okitegedde okujjako ng'okubidde producer aba TV bw'okubira producer TV n'ensindika ewonzi gye nkola eggulire TV erina okunsasula gwe bw'ompayo transport oba ompadde token ng'ogyesiimidde sigikukase naye gwe kubira omuntu nga omwana wa YouTube yeetwala yekka YouTuber golowooze nti agenda kujja ali ku ggogolo akulukute bukulukusa atuuke wooli akuggyeko eggulire gw'ofunamu ye afuniramu wa anti agamba bakuwadde content abideke tampa content waliwo n'abatuwa content nga tatambula oba onkoledde losi nenfuna one view ekitufu mba nkoze losi data wange nyinza nange waliwo abantu naffe betuzira ne bagajja nkola egguno gayo tatambula data nkuteekamu data wange onyonoonera ne channel naffe no matumenya abo bootekayo bali mu 0 views simanya 1 view naffe batumenya buli omu just kyabuntu respect buli omu munno bw'ompita bw'oba mpaddeyo ka token kyabuntu takirangira nnyo ate toddaawo kwogera ab'amawulire abo mulaba tubawa ssente nga bazze okukola mukwano obadde omanyi nze abeewange balya ddusu guno gwe mulimu gwange kwendya bw'oba ompadde ebadde token tonsabye kubanga nange nze nekkolako service ompadde service nekuwa service yes Kapale ekyokulanga akasente si kiri awo nti nno kuba n'ensi gye tutambulira mu Uganda mwe tutambulira si kugamba nti owamawulire wa wano omwezi bamuwa obukadde 5 omwezi ojja kwesanga nga naye alina omwezi gugenda otuuka ng'ekitufu bambi omwezi gwe bagenda omuwa alina byagenda okusootinga oba nnyumba oba kiguggwewo buno bwagenda naye ajja mu bantu bano agattagatta naye bw'atabajja mu nsawo lwakuba nti waliwo ab'amawulire abazisaba obubi waliwo ab'amawulire g'osanga ng'ekituufu
nga ssente alina engeri gyazipiikamu omuntu etali nnungi. Bw'oba wasazeewo n'ogamba nti kanzije nkole, muntu mugambire onzijaawo naye munnange ejja kwetaagayo amafuta. Okitegedde ogendewo ng'akimanyi. Ate buli omu amawulire gy'okomogakola ogenda oyongerako value. Ogenda oyongerako value. Abaali bakuwa 2 ng'ogenzewo ogenda okulaba nga kininnyamu 3. Ogenda okola naawe olinya price. Ogenda weeyongera level n'ogamba sikyakwata 5, sikola guli erya mitwalo 5. N'ogamba asikola guli erya mitwalo 10 n'ogenda ng'olinnya. Toyinza kujja kukolako nga nze neevuga. Gwe nompa emitwalo 2 nze nengikwata Shamimu. Kati buli mulimu ogenda weezimba mpola naye ng'okutuwa ssente bannange si musango. Mu luseke olwo mwe tulya. Naye amawulire ennaku zino ayagala kukuba luseke toyita wa mawulire. Kuba munnaate kati kwe tulya. Mwe mwagala tubakolere kigwagala nze nzije kukwate kube nkole eggulire eryo nditeekeyo nze nsigale nga miramangota. Gwe eggulire litambudde ky'obadde oyagala oyisaawo okiyisizaawo. Nze abe wange balidde ki? Mukukuba oluseke mwenfuna. Kukuba oluseke abaana bange mwe balya. naye abamawulire mutambula ennaku zino twabaddewo ku kivulu ky'okwepiikya gravity omutujja alina gwe yawadde levo n'amugamba ne bino byatadde mpulago bikyeni bigenda mumulwaza. By the way abamawulire mulina ebibuuzo bye mubuuza. Professionally omulimu gw'amawulire bajja kusiba abaana b'amawulire wano. Naddala mmwe aba entertainment. Naddala mmwe abalowooza nti eno mmere ya lumbe n'ataakaabya alya. Professionally omuntu yenna bw'okola amawulire n'okola bw'oba kugamba nti Shamimu alina press conference noonyereza ku Shamimu yaani. Shamimu agenda kukola press conference yaaki? Agenda kwogera ku ki? Kantegeke nze mbeere unique mu kye ŋŋenda omubuuza. Mukitegedde? Mulimu ab'amawulire ebibuuzo bye babuuza eby'ekisiru. Najja ali ku Shamimu njagala nnyo okwewerako example sawa kuwera ku bantu. Because nze sijja kwenyigira njagenda mungire ku muntu atagenda ndeekaanire tweyiseemu eggaali ya bwereere. Kaakati najja Shamimu talina nnyo kyamumanyiiko yawulidde buwulize nti waliyo press conference. Najja omwami aliwa press conference endeese ya Serena 18 November kyenza okwogerako tibannange mujje muzanyo kugenda kuba mulungi nnyo ddala muzanyo gulimu ebinnonogo biyitirivu nnyo mujje mulabe mazo byogera nga wali naga kati omwami aliwa. Ati ekizibu we kiri oyinza okuba nga press conference eyo wogiyise neyogera ku sheyo nga weegenda okwera bikoze bitya naye nga anoonya ka uniqueness mu press conference eyo takalaba ate nekyala nga sole pilamwa ogenda giyisa mpaka maabo. Noonya uniqueness nga tovudde ku mulamwa. Noonya uniqueness ng'owulira nti omuntu we mubuuza ekibuuzo kino agenda kuba comfortable nakyo. Ekirala muyiga okukola rapport n'abantu. Bwe twali tusoma interviewing ekisookera ddala make a rapport n'omuntu gw'ogenda okuyinterviewinga. Omugambe bwe naakubuuza kino kinaakuyisa bubi. Ekirala omanye n'omuntu omuntu osobola omusoma nga tonakola naye rapport n'omanya nti Shamimu omubuuza kino agenda kivuga bw'ati naye nga tanswazizza akiddemu. Oba afune engeri gyaki kibypassinga ng'era tanswazizza akiyiteko. Okitegedde? Naye omwana w'amawulire ayinza n'okubuuza omuntu ng'alaba essaati eriko ekituli ng'oli yeerabidde gwali takimanyi nakimanya nti essaati eriko n'agamba naye kati essaati yo wagirabye nti eriko ekituli ng'ojja. Okitegedde? Ekirala amawulire ga wano abaana ba wano tebali organized. Si kirungi nakyo nsaba tubeere organized. Mwana ajja okubuuza ne babagamba bannaye kati abamawulire mubuuze question and answer. Bonna nga baagala kubuuza omulundi gumu. Buli omu ayagala bamuwulire embuyazze. Naye n'abakola press conferences wano nammwe mumanye protocol beera n'omuntu agenda okuguidinga wano mu media. Amanye nayisa abantu bwe bati mugenda buuza ebibuuzo strictly nga biri ku mulamwa guno. Tulina kino ekya one on one ne tuva wane ngeze press conference ewedde ne tudda wane nkugamba Shamimu njagalayo ka one on one nga njagala ntwale ekyange. Ontegeera nti oli professional nsaba one on one era nkusuubira okumbuuza ebintu nga tuli wakola okoze rapport nange. Nkusuubira okumbuuza ebintu ebyo nga okimanyi tebijja kunnesittaza naye tebikwesittaza. Mulimu ebibuuzo ebimu kati tugeze. Era nkusuubira nze naawe okukola rapport nze I mean like one on one gwe. Yes. Nankusuubira okuddayo
otuule ogambe Shami wano namuggyeko nampisaamu kanka editing enkajjemu. Sometimes kibeerawo naye mubaamu oluusi bano abagira mu one on one ne bateekawo obusimu betuyita ne bafulukinga ne bateekawo obusimu ne bakasamba one on one nga ngenda kukola ku Karo one on one. Yeah. It is me and Karo. Abalala mwenna temukkirizibwa kuteekako bukamera bwammwe yadde obusimu bwammwe. Yes, Shamimu. Nga nze ndi mukola interview yange ne Karo. It is professional lwakuba nti wano professionalism ya wano ey'amawulire. Twafuna obuzibu nti emirimu bwe gyabula e Uganda buli muntu alina ano smartphone asobola ogikwata n'agamba nze ndi munnamawulire najjayo n'atandika kyova nze bwe ngenda mu interviews ndowooza ndaba mbeera ntudde awantu wamu ng'omuntu oyo namugambye dda tugenda kukola one on one bw'omala wali okitegedde one on one zange era bw'oziraba nkola one on one ng'omuntu nakoze naye rapo. Ashamimu ekirala ekiriwo nti kati osobola okubeera kati kitwala embu tuli wano nga bonna abantu abali ku kamera obamanyi gwe Karo mubeera bonna biki biki ekitegeera nenjija nenkusaba one on one mwebala Karo kyali wange najja n'ateekawo akasimu nga nange Karo kizibu kyamugamba ajjawo akasimu ko gwe muzeeyo otegeera kyenkugamba gambirawo please endeavour to edit kyolabanga kya busiru naye waliwo wano ab'amawulire temulina budde bwe editing abavuma banna ab'amawulire ng'okyuya wandikijjeemu naye olwokuba tolina budde olina okusuulayo mangu olinga ayina akugobeyo kyano yo gwagifuga kyova amawulire tebandituteereddewo section ya editor era ba editor twandibadde tetubeetaaga naye kekiri ntugirinamu eyo section tugikozese gendayo edit ekyo kyolekamu making sure nti okyetaaga omuntu bw'aba awemudde kyova nze sikola ku bantu bawemula omuntu yenna bw'oba owemudde batuule wansi kyonna bakitememu kuba omuntu asobola onnyiiga n'ayogera ekigambo ekyesittaza tuula bakitememu teekayo ku kyano yo issue eri nange simanyi oba ontegedde bulungi issue eri audience gye tusinga okuweereza singa nkeera ku makya nenteekamu akantu nga kasikiriza audience ke batambuza sometimes abantu amu baba baagala kugira channel yaabwe kubanga etambula nga TikTok ewawa nga mulimu amawulire tegaliiko nti njagala channel yange etambule professionally tuweereza eggwanga era bw'olaba ab'amawulire ekituufu tulinganga tuli government namba okitegeera nti ekikulu si kyakutambuza channel abantu channel ejja kutambula yagalagaana gwe abantu bamanyize nti nze mbawa kino okitegeera naye waliwo ab'amawulire abateekayo nga bavumye bannaabwe n'amala gakisuula bavumye munne olumu bazze ne badiisinga amawulire bagadiisinga ne badiisinga gwe wekka Karo tekitwala gwe wekka nange baba bantwaliddemu waliwo musiru eyankwata nga ndi mubuuza omuntu omu ebibuuzo n'ateeka ku TikTok oli mwana najja nawola keekano bulijjo akabuuza mukana akaloboozi nengenda ebakansindikira yakansikira ne mugamba si birungi olumu professionally si birungi kyova olaba nze nnyiigira nnyo n'abantu abakwatisa essimu enyuma nnyo okugikwatisa gikwatisa singa oba omanyi ogiseetinga obulungi era naawe n'otuula no editinga ku ssimu yo bulungi nogaa kino kankijjemu n'otuula bulungi n'oteekayo waka ng'owulira asaanidde okugendayo kyova YouTube bagenda tuyingiramu nnyo professionally abantu abasinga tebali professional ku YouTube kuba bwe tunagamba on air abantu abali on air waliwo ebitagenda ku TV ngebe tebajja bikkiriza okujjako TV okujjako ezo TV zokka ezaalema nga bo basobola okuteekayo buli kimu ne on air ojja kulaba nga basunsula naye kati eno ewaffe tewaliyo kusunsula nze ntuula n'omuntu ne mubuuza Karo njagala kubuuza kino oyo ni mufumbo kinaakusanyusa nengamba siri nenkugamba tugenda kukireka wallahi ne sikikubuuza nakeera mu bigambo byange tojja kiwuliramu nga nkikubuuza because manyi toli comfortable nakyo yes because like interviewing enkya nja kukwetaaga okuddamu ku interviewing kake manyi ketwerabira ku baamawulire kwetaaga oku interviewing kati ffe tetukyanoonya mannya nti bwebuzibu kati ffe tukola bituufu mulimu wano ow'amawulire nga yajja ng'ayagala linnya agamba kino ngenda kikubuuza bati direct bajja ajja era akwesunze n'okwesunga nga bonna bagenda mmubuuza male nkubewo ekibuuzo sajja akusuulawo nga tokyamwogerako omugamba sirina lwajja kusanga ffe nosobola kibypassing ogambe waikamuleke nneme muswaza
n'okireka kuba abantu namawulire muno naye waliwo atajja kuleka kuba yesi wa mawulire. Osanga gravity. Akojjajjaawo. Gabadde tuli awo ne gravity ne bamuyisaamu eggaali ne bagyesiza mu maama ekako n'omumanyi. Simumanyi. Bamuwuliddeko ye. Mulabyeko leero nga bamututte ku poliisi Katwe. My first time okumulaba nze omanyi ku TikTok ndabako abantu bokka abayina bye bazimba kati nga bolaba nti kubeerako omwana nga TikTok kati nga ba Phoebe ng'ali mu kutambula alaba bano ba TikTok bakola bizinensi ogitandika booti biki abo nembeerako abayina omugaso abayina kye bagatta ku bulamu bw'abalala benyinza okuba nga ndaba. Walabye ku gundi ya Kakono gye yakoze? Saagirabye wabula nina oba ani yabadde amuddamu nendabako ako kagundi kokka akaasosa akatono be ne baddamu. Bangi abamuzeemu naye Fifida Queen naye nalabye amuzeemuko. Nze kintama abantu ku social media ffenna buli omu alina omulimu gwe yasalawo okukola. Abatulaba ku social media nabo balina emirimu gye bakola eyo naye ffe twasalawo omulimu gwaffe guno ogw'okwogera oba ogw'okuba nti you analyze oba n'omala oli muzannyi waliwo abakola ku ma-TV abakola ku radio buli omu alina kye yasalawo naye buli omu yakisalawo atya. Kaakati waliwo abayimbi base buli muntu ali oba mukama we yamuteeka naga kangende ennyimbe kankole biki okitegedde. Ekinnuma ku bantu ku Bannayuganda ngenda kuwa example y'Abanigeria. Abanigeria because industry yaabwe etambula ate nzira yeera industry yaabwe etambula. Teweewaana nnyo. No, because I don't want to be just one Uganda. Very international. Kaakati ndi muzannyi w'amaanyi sisobola kuba nga nzannyi abatasimutu kyova 18 ntegese Serena gende tuzannye abantu bawulire nti ddala Uganda tulina talent ate bavubuka bokka kati amaanyi gawuli agagenda okuba ku stage. Kaakati tuyina obuzibu wano Bannayuganda bannaffe. Bannayuganda bannaffe baagaana okudigestinga ebintu by'e Uganda. Okitegeera. Bannayuganda bannaffe bajja mu bintu byaffe nga simanyi bigendererwa byabwe. Mulimu abatwagala nga batwagalira bya ddala. Katuyinamu n'abo oba bizibu bingi mu Uganda. Abantu bali mentally disturbed. Abantu balalu ebya ddala just lwakuba nti eddalu lyawukana. Naye Munnayuganda muno serebu ogoyita serebu kyeki mukutuuza. Nze nagamba abantu ffe musobola okutuvuma nga bwe mwagala. Naye maama w'omuntu tebamuvuma. Abaana bazadde baffe baganda baffe famire okutwaliza awamu mubajje mu nsonga zino wakyawanze yakunyiiza yenze Shamimu okitegedde. Naye ggwe okutta obusungu bwo olw'okuba kati waliwo abo abagamba mbwa nti njagadde nkukwata ewaluma okitegedde. Nze nina omuntu yajja ku TikTok yange n'agamba oyogerera bubi nnyo abasajja. Najja mu inbox yange teyavuma nze wabula yavuma muwala wange okitegedde. Naye nze omuntu alwawo okupostinga abaana bange mbapostinga it's either on birthdays oba nga waliwo maybe my anniversary nengamba kapostinga family yange nengamba nze omanyi ekintu ekisinga okuntabula abaana bange bantabula ne bazadde ma family yange newe ntabula cause like nze neewaayo ku lwabwe neewaayo amasasi gonna amafumu gonna mugakuba enze. Temugenda tugaana kuleeta bazadde baffe mu bivvulu. Temuyinza kutugaana kuba be baffe. Omuzadde oba ali atya oba ali atya ye muzadde w'omuntu. Gwe toyina lukusa duveeri ojja ovume maama wange. Era simanyi graffiti yakiplayinze kkulu naye mmanyi ayina engeri gy'agenda okusasulamu oyo omuvubuka. Mu bubi obusembayo nze nange ekyo nkikola. Mukwano nze bwe yavuma mwala ndamuteekako buli kimu akasente kankona namuga ngenda kwavuwala nvumidde mu inbox naye ngenda kwavuwala kuba ate obusiru bwawe balowooza bazibu bakukwata okitegeera bangu bakukwata kubanga bo balowooza nti baba bagudde eddalu bagenda digwira ku buli muntu. Nze nakunyiiza
nze gw'otayagala vumanze. Abo obasanga ng'ali ku maama we avuma oba ku mwana wo nga yasuula ababe tamanyi na kye balya. Ali ku maama we avuma nga nnyinnyira tamanyi oba yalidde ekyemisano n'ekyeggulo takimanyi. Ali ku maama wange oba ali ku maama wa Gravity avuma nga maama wa Gravity asula mu nnyumba enzimbe. Maama wa Gravity ssente tafuna za buli lunaku, amuteerako za mwezi. Nga maama wa Gravity alina bizinensi, ali mu kuvuma maama wa Gravity nga tamanyi nti oba ye nga ye alisobola n'okweteerawo yadde omudaala ogwokya empuuta. Atayinza n'okuba ali mu egi yemu ne Gravity. Ng'ali mu egi yemu ne Gravity. Kati ogenda okwesanga ng'abantu bonna ababeera batuvuma ku social media embeera gye balimu mbi. Okitegedde? Embeera mbi baagwadde eddalu, ebizibu balina bingi, stress yayita ku stress gye baali basobola okumaintaininga oba okugumiikiriza ne bagwa eddalu. Kati obusungu obwo bonna bwe batulinako babukwata ne babuteeka ku bantu baffe, which is not good. Obusungu bwonninako bwange jangu gwa amafumu gonna amasasi gonna nze neewaayo mugakole ki mugankube, naye ebikwata ku bantu baffe aba family mubireke bannange. Nze mpagira omuntu yenna asiba omwana avuma family y'omuntu ku social media. Bw'ovuma maama w'omuntu njagala bakusibe, ate tebakoma kukusiba yo asobola okukuba amasasi bagakkuba ofe. Yes, kimwenza kambabulireko bazadde baffe tubonaabona ffe tubanga twewaayo mu mutuvume mukole buli kimu muje mutuvume buli kye mwagala twewaayo tuliise bazadde baffe. Tubalabirye tubawe obulamu obulungi bwe baalootako. Godde ku maama wange oyimirire ovume. Ekkomera terimala bantu abo. Ekkomera teribamala. Omuntu yenna avuma maama w'omuntu ekkomera terimumala. Avuma famire y'omuntu ekkomera terimumala. Okitegedde? N'oyimirira omanyi abo abaana banoonyezza following mu bubi. Baagadde nnyo views abeerako kulinga alaba akalimi kambuka. Abantu beeyongedde badde mu 1,000 gwe bayingidde 200 bayingidde 2,000 n'avuma ne yeeyongerayo. Abaana temwetaaga kubasiba yeetaagayo nze njagalayo omwana omu akwatibwe asukke ku kusibibwa. Anti abamu bagambye mbono omuvubuka engeri gy'ali mulema basobola omuwa thimpasi olwekyo Gravity asobola okubeera ne thimpasi. Yalemala omukolo n'alemala n'obwongo. Basobola obutereeza obwongo. Obwongo bwo bukyasobola okudda. Okuba nti mulema tekimufuula kuba musiru. Tuyina abalema mikwano gyaffe bangi beeyisa bulungi bali disciplined balina empisa. Bw'ofuuka omulema tofuuka musiru. Naye omwana ono oba abadde anoonya linnya. Balekerawo okunoonya amannya mu ngeri embi. Ffe amannya tetwagafuna nti twamala kuvuma bantu aa. Tetulina bazadde b'abantu be twavuma. Muntu yenna beera waawo abantu bayinza okugamba gwali awayogera gwe wano ng'ovuma abantu. Nze sivuma bantu ayanalyze ne kugamba ekituufu tigundi okola kino. Okitegedde? Naye omuntu atuula awo n'asonsola omwana w'omuntu n'amulabamu obubi n'atandika okugamba kakyako ke bapositinze bannange abeerawo n'ayogera nga Mukama n'ejje erimu bwe litalimuwanga. Nga n'ababeetasobola bateeka. Ababeetasobola nabbateekayo atya. N'omusanga ng'avuma omwana w'omuntu nga abeera tava mu malwaliro kukuula mu mbuto. Oli ku muntu eyeewaayo n'azaala omwana asoma, omwana alya bulungi. Tasobola na kusobola kugamba bantu nti banne nazaala. Oli ku mwana w'ovuma. Mulina bazadde bammwe muli mwabakweka ebyalo bye birabirira ffe abakola charity ffe tutwala emmere ne tuyamba bazadde bammwe ne tubawa emmere. Temuboogera nako tuyagala kwogera nti ninayo maama oba taata. Oli ku muntu ali proud ne nnyina ne kitaawe okumuteekayo n'agamba bannange ono ye mukadde omukazi akola ki. Oli ku maama w'omuntu avuma Mukama agenda kubatta bubi. Mugenda kufa bubi nnyo, mugenda kufa nga temumanyi na biki. Mulaba social media abantu bagitwala ngeri light. Naye ovuma maama w'omuntu oli n'akugamba nsaba Mukama ofe nga tokutte yadde 10 n'olowooza kiri light. N'obonaabona naye nga tomanyi kikubonyaabonya kyokka omuntu eyakikugamba oba eyakukolimira wallahi nga toli musanga mu lunaku. N'ogenda ng'oli apositinze omwana we n'ovuma omwana. N'omala ovuma omwana w'omuntu oli n'akugamba nsaba Mukama akutte nga tokutte ku mwana mu ngalo. Nga bw'ozifuna bwe ziyiika, bw'ozifuna bwe zivaamu.
nga bwozifuna bwe ziyiika n'atuuka omwegomba neyeegomba oba oli gwe yavuma oli n'apositinga omwami ne muddye oba kano wakajjeewa banaye kabulamu kyokka nga mukama ggwe ekibi nga mukama kye yakutuuzaako tofuna ne bw'otambula ne bw'okola otya tofunayo yadde akusiiya oli ku muntu gwe baagenda ne banjula ne bakyala tuyina abakazi abaadiba ku social media tuyina abakazi balina obusungu ku social media balina obusungu ku bakazi bannaabwe abafumbiddwa tebakkiriza nti bannange mukama nze bw'aba yannyima ng'onaamuwadde nga yeeyagala n'omwami we gambye ekigambo kimu mashallah bannange bambi mukamayo bambi omusajja ayongere okukwagala nange ampe mukama ajja kkuwa naye gwe oba owulire oyagala okulemwa mu nsi eno beera n'omutima ogwo ogw'obutaagaliza ng'ovuma buvumi buli woba nga toyagaliza ogenda kubeera bw'oti ate nze abakazi mbagamba nnyo kubanga ogenda tununya majority esinga abakazi abalwana bakazi bannaabwe abasajja batono abo abatooletoole batategeera be balwana abakazi naye ojja kgenda gwe tununa social media yonna gwe abakulwana abagenda okuvuma nti aleero oba ofaanana otya bakazi banno kyova olaba abakazi tetusobola progressinga abakazi okuprogressinga kwaffe kutono nga abakazi n'abakazi muyina mbu kampani y'abakyala egenda mu maaso nga bakazi be bagitambuza ntono nnyo wano kuba obwongo bw'abakazi bunafu nti munne bw'anaafumbirwa mu kifo ky'ogamba mashallah n'abeerawo nange mukama ampe bannange baami nze ampe asingawo ne kuwa Shamimu oba nenzija ne kusanga Karo ng'olina kampani y'amaanyi nenzija ne ngamba wallahi Karo Mungu ayongere okuwa naye nange nsaba mpa atansinzeewo ku ggwe ovaawo ogamba omuwala mulogo owulidde Sala gy'asabye saba mukama amuwe ansinge n'okunsinga kuba gwe nsabye ye yabikuwa sikusabidde bubi nti bikuggweko nsabye mukama akuwa akwongere naye nange bw'aba ampe ddabodaba ate akunsinze nako oli najja nagamba omanyi oyinsipayaringa naye nze njagala ate Mungu ampe erinnya ansinze n'eriryo oli nagenda n'agamba byonna bijja kuggwawo ebyo ebintu by'ekisiru munnamwe n'afumbirwa namujja mutandika munnange eno yafuna musajja yamuwasa like those mentality ebyo ebintu eyo mentality ya Africa eyo ey'ekisiru mbwe omusajja yayoza ebintu mbwe omusajja yawasa munnaye omuvubuka yawasa omusajja wali eyo amukola ki amwefugira bwe bibanga byangu byakuwasa nawe wasa bano bw'ofuna kajjansi konna akawasa omusajja muwase omufuge ati kyangu biba byangu like nze njagala Abannayuganda tutandike okubeera nga tusanyukirako bannaffe olwo tugenda okukulaakulana abakyala bw'olaba munno ng'alina kyakusingako tozimba mutima kudda eri kugamba oyo gwe mulaba yeetunda oyo mulogo oyo akozesa banne yuza biki no mubeereemu okwo n'omutima muli okugamba nti Allah amuwadde wallahi masha Allah naffe tusinage nsaba Mungu ampe abaana bayiga weetunda okwetunda bwe kuba kwangu kubenga ky'olina kapito si wakugula kwatakulabanga okwetunda bwe kuba kwangu by'olina si kugamba nti olina kgenda kunoonya wali nti ate nteekemu kapito bwati kapito omulina ku mubiri gwo naye agenda agezese ofune sente z'oli z'ogamba eyeetunda byangu kapito omulina teekako lipstick oyimirire obuuze waawe ebbeeyi street kyeyo ebbeeyi ntandikire ku eyo wekubanga okwetunda kwangu okitegeera tuyiga okw appreciate nga bannaffe nga balina kye batusinga wano bavuma buvumi ya Rabbi bayinza n'okujjukiza by'otamanyi lwakuba kati Uganda yeetaaga ffe bashamimu bareipi n'abalala abakyala emmekete yeffe true definition of akakyama amamera kuba kati kakyama kamenyeka bumenyesi temukyayinza kutugolola na bivumo kivumo kyekikunyi mbu kati tewali ffe tukuze batuvuma kati mugenda tuvuma ki ate obonze bwonvuma nti ndi malaaya ate nze binkwatirako wa obwo obuvunaanyizibwa bwo kisigala kiruma ggwe kuba nze bw'onoovuma nti ndi malaaya mbwe nkyandekerawo okukola nfune ssente era nja kujja nzija ogambe banna oyogera nnyo neera njogere nze ndya ku mumwa obadde oyagala nsirike oli wa mumwa naye munange Shamimu omanyi oyogera nnyo munene Shamimu omanyi si buli kimu nti oba olina okukitegeera nno waliyo ffe abategeera buli kimu olina okyogerako anti ffe ntegeera yaffe ate abamu esukka ku yammwe
oyo abagamba nti si buli kimu olina okyogera esukka kuyammwe nti me I sit down nendaba story bweti bwetambudde kuba mukama yampeyo ekirabo yakimpa okitegedde nsobola okutuula bwe si buli omu nti akimuwa bwabanga buli omu akimuwa muveeyo mwogere nsobola okutuula nensununya story neŋŋamba eyo nsobola ogyogerako wenti ne bwenti ne bwenti kyova olaba era bajja kukubira nze bajje bambuuza ashami mwalabeko ku story bweti ne bweti olumu eba talent nga wenjagala okubuuza muntu ndi asobola okuyimirira n'akola program ku TV era olaba waliwo ng'omuntu ajeekakamu okitegedde waliwo oli gwe baleeta nga teyeetaaga na kukola ki kurihasinga kwegamba like buli muntu ayina mungu omuntu kyamuwa ekirala temulowooza nti n'ensi yonna esobola okusirika gwe kyogamba kyayimwe kati ate si buli kimu banno bonna basirise kubanga because bayagala okyogerako naye batya okitegedde bali eyo si buli muntu nti asobola okukkiriza okunyigirizibwa mu kasirise okitegedde waliyo ffe bojja okunyigiriza nzije ngambe nti ekyo ngenda kyogerako ekirala njagala abannayuganda mutegeere kino ebyo mugamba abantu mbu mukwano naye buli kimu ng'okitulaganye ku social media abalaga kyayagala mumanye yes lwakuba Uganda muli bangu bakuvuga omuntu ffe tubalaga bye twagala mumanye ne bye tutagala mumanye temubimanyi bakwana babigambanga Rema Namakula bye tutagala mumanye era temubimanyi bye twagala mumanye tubibawa because ate gwe atabyagala biraba wali ayagala biraba ng'akyuse n'okukyuka ku lwekyo wali abajja wano ne baŋŋamba Shamima wabizannya abakazi bangi naye nedda si kuwabya abakazi wabula abakazi twali balina okumanya rights zaabwe nti bw'ofumbi rights zo ze zino because abakyala mwabakwatanga nga bamanyi obufumbo it is the way to go it is the way to go naye bw'oyingirayo zino ze rights zo ng'omukazi kati bwe tumala ne tujja ne tugamba abakazi nti bw'oyingira mu bufumbo tebakkuba ogwo si mwenkanonkano wabula omukyala yenna bw'obeera mu bufumbo tunoonyayo ssanyu like you're looking for a partner gw'onaaseka naye gw'onodda ng'ovudde ku mulimu lwakubunyiiziza nga gw'oloopera naye singa ekiseera kituuka nga buli wotuukayo mwekuba bwekubi mukola ki tebuba tebukyali bufumbo tunoonyayo ssanyu nze era mu bufumbo nnoonyayo ssanyu bwe liggwawo nga nvaawo yes marriage is happiness obviously ate awo sitakyafuna ssanyu nkolawo ki tuve eno Kampala nga atuwuubye kati nga nina okuddewo omuntu gwe naatunako nseke sisobola kubanga bwe ntuuka ewaka nva Kampala nga mpuubye ate ntuuka ewaka ndabe vampire kyamuyita na bebi nedda n'ebigambo ebyo babyakoma mulimu abamu nga bayingira mu bufumbo mwekikoma tekidda kyebayingira baali tebakitegeera babuveemu ofumbo ssanyu kati mwetamuyinza tandika kugamba owabiza abakazi byayogera nno si byakola nze mukwano mmwe mumanyi nze mbufumbo essanyu mbagambye essanyu ekyanze nategeera rights zange ng'omukyala nina kuyisibwa bwenti waliwo bano abakyala ababiri abooluganda abafumbiddwa omusajja omu najja n'abanjula nabo bategedde rights nabalabye nga balinga bamawube kyova olaba saagadde nnyo bamalirako na budde bwange bamawube era beetaaga rehab mukyala mukulu namulabye ng'alabika alinda bulinzi ka time kuba mulabye n'engeri era bw'otuna bwoti omuto yasinga okwogera ayogera nnyo okusinga kuwona omukulu ebyo bye ŋŋamba abazadde tugambe abaana baffe nti bw'owasibwa oli queen weba kuwasa oli queen tukuze abaana baffe nga tubalaga nti bambejja olina kwagalibwa omuntu yenna gwe baagala tebamugattako omusajja wakugattirako aba takyalina kyakwagaza kye yali yakunoonyamu kyabuze akinoonya walala kati wekibanga nze wange kyabuze kitegeeza wali alina okkinnoonyamu ate ye akifuna embeere n'oyo abaana baffe tulina okubakuza abaana abawala nga tubalaga nti ewaka you loved si batunda woogenda olina okuba nga bakwagala kyekikubeeza awantu we batakwagala tukuze abaana baffe abawala nga tubalaga nti muli gold muli byamuwendo gye tuli nga ffe abazadde like agenda okugenda awantu ng'akimanyi nina kuba wa muwendo gy'oli gwe musajja gwe bwe mpulya nga sikyali worth gy'oli
bye ngamba abantu baga Shayimu owabya abakazi now kati nze nga maama nze Shami manje nkyaba kima muwala wange Ragiba sinazaala mwana mulala wakubiri kubanga okyetegereza nti nabagamba eggi lino eggi eggi lyange lino simala nnyo abaana bajja kugamba akaweto olina ka 10 ne bwe kaba kabiri eggi buli we livaayo gwe manya wabaawo vali wendi olwolaba bwoti nga lewaga Shayimu asirisemu alabika ali lubuto omanya vali kakati omwana wange omuwala kandabe yawo wakana ka brother wange awo kale mbona nga nze mbuzaala kashifula nako bakaleese kati omwami ono azze okukima abaana bange babiri muwala wange mukuzizza nga mulaga nti oyagalwa you're a princess tebakuboggolera nze era muwala wange bwomuboggolera akugamba am daddy's princess tebamboggolera ku myaka ena gy'alina tosobola muboggolera n'akola ekintu kitegeeza ne bwana agenda musajja n'amuboggolera kuzaaba omwana w'omuwala ng'omulaze nti yowathi gwe oli kyabugagga kyaffe bazaalibwa tebabaagala ne bwafumbirwa omusajja n'akyunya agamba yannyamba olaba abazadde bange baali tebanjagala ye nno yannyambye nako nanjagalako musajja anjagaddemuuko omwezi oyo gw'olaba nze simulabangako bukyangambawo saagalwangako bwentyo kyova olaba abaana abawala babeera mu bufumbo ne banyigirizibwa ne bajja ne babawasa babiri abooluganda babiri ng'abazadde weebali mbagamba karo tukole obwavu kibi mwana wa mugagga gwe bayinza kima ebyo nawe byakyoyonoonere obwavu kibi ne gomesa oziraba babadde babulayo kimu basiba ina wa buveera babatugge engalo zibatujje balina we babadde awo eringa siruumu babasiba gomesi entwala gye babatuttemu eyinza obutabambi naye owaki otwala abaana b'abanno babiri obawasa omulundi gumu gwe mukyala muto oli amuyita aba batamuyita mujja like obirabira ddala nti balinga bamawube kubanga era newaka badde baabawe nkiwulira muli nga kibulamu abadde babaweera nze ngamba abakazi mutandika okwewa ekitiibwa abatugenda kibawa omukazi manya wathiyo era omusajja mulage nti yowathi naye mukyala mukulu obusungu bwendaba bwali omanyi tayogera naye obusungu alina nabagamba wanensi nendeekaanira nembagamba abasajja ne bandeekaanira nembagambanga ne bagamba bannaye gwe mukazi gwe biki naye nabagamba teri mukazi mu nsi munno wallahi ng'omusajja obadde omwagala ne bakugattako n'otalumwa nze musajja we maama adde sikwagala ne bw'okola ki nkutunuulira bikole biggweyo ye ate awo mba nkolawo ekikugwe gwe saagala nze obulamu bwange bwonna njagala bulamu bwa vayibu njagala nnyo vayibu kati omuntu yenna gwembeera naye mu nnyumba nga tokyampa vayibu njagala ssanyu nze ekirala obulamu bwange bwonna tebutambuliramu bulimba nze saagala bulimba nze obulamu bwange buli bwe butyo nja kugambirawo saagala kunzizaako naye akkiriza agambe ye bebi sijja kuzaako munyigemu eddakiika 2 aleete ŋŋende agambe bebi buli waali busungu komawo nedda nze maama wange yaŋŋamba akadda nnyo makassa engero ezo ziraba abaana bazimenya wano naye nze waliwo ebintu ebitamenyeka ekunze nze bwe nva awantu si nze muntu amala gagamba nti nno oyo mutadde I will try and try kati we ngamba nti gwe nkutadde ne mu mikwano bwe ngamba nti gwe nkutadde mba nkutadde because siri muntu agonyiza leero nkya nenyigirawo nenkuta ojja kunyiza leero tukyogereko tukite tuddemu tugende mu maaso n'omukwano gwaffe nenkya n'oluddako twenyize ng'abantu aba bulijjo naye waliwo ate kyojja okunkola nkugambe nti omanye ennafu ize ennafu kati ye mukazi kyova olaba abakazi tukyawa bubi omukazi takukyawa kwolwo lwanoba omukazi bw'anoba nga mubadde naye emyaka 5 n'anoba mu mwaka gwa 5 aba yanoba myaka 3 emabega okitegedde kyekibi ky'abakazi nti tanoba kwolwo nti obusungu bumukwatire wano bagende abeera n'ebintu bingi byakompayirinza okutuuka okugenda kati kyova olaba wano mukuno babagamba yiyi ne bamugambako bugambi n'agenda
nga yanobadde emyaka 3 emabega buli gyalindayo kantu konna kasparkinga bwe kati atambula agende natuuka n'okugamba yiitu kye namukola kyali kinene okitegeera kati nze obulamu bwange buli straight okitegedde bwe mba sikwagala sikwagala mukwano sikwonoonera nnyo budde wegamba mpaayo kasente oyagala mmeka nenkugamba wengamba nti enkya ebeera enkya bwe kiba kiganyemu communicate nze omanye nzikiririza nnyo mu communication bw'oŋŋamba nti muna ekiganyemu itizokke ng'oli muntu naye sobola okugaana naye kati gwe tonziramu nange sijja kuddamu kukunyega okitegedde nze neeguya muntu anneeguya njagala muntu ngoba muntu naye kati akungatta mu getoogo bwe mbyogera ebyo nga yagala ne bannange weeraganya singa nne waliwo nedda mukwano sijja kulinda kweruka oba kuba mulungi mmwe nga bwe mwagala nze mu bulungi bwange nze nga bweni nkimanyi ndi mulungi kwati gwalidde olina muggo ngambe nti nze nva ewaka nenyambala neŋŋamba nanyumye okitegedde kati bwe nfuluma gwe noŋŋamba ha nekyabuze muggwe amanyi ebyo bizibu byonvuddeyo negambye nyumye waliwo nagambye bebi wabula leero nyambalidde gwe tolina kyongamba nze kirungi bwe buli kyenkola nkyekolera ne busikiti zenzannya nzezannyira kati nenzipositinga abantu anti bakubuuza nti bikola ki wamufumbirwa kino muntu w'ensonga ezo enkya nga bwe ziba ziwedde osoziwa omuntu like tosobola kutugamba nti namufumbirwa lwakuba alina akanyama kakugwawo kati esoba tolina bw'ogigamba nti bannange nali nakima bode yaweddewo nkitega ati w'ensonga ezitegereka nti nali nnoonya musajja naye nga n'okuba mukwano gwange nti nali nnoonya omuntu ataawuliriza ennyo bantu ng'ajja kusooka adduke gye ndi nanoonya omuntu nga yeesalirawo nanoonya emaani like omusajja ddala nanoonya musajja nti bwe naamugamba nti tukole kino tagenda kusooka kuddukako kamukubire ku maama asalewo ankole bino okitegeera tukole kino nti akadindako tumale okukubira sisita gundi like nali njagala musajja nali njagala muntu anampolereza mu bantu najja nannenyeza mu kisenge okitegedde like I wanted a friend nva waffe nva mu maka ga taata wange nva mu ba brothers bange cause nze ndi muwala omu mu balenzi ababadde bampolereza abadde banjiirawo omubiri kati then mbaleka nsinkane omuntu omulala gwe ngenda okubeera naye obulamu bwange bwonna okitegeera so like I want omuntu agenda okubeera wampolereze omuntu agenda okubeerawo afuuke taata afuuke brother bali we batali okitegedde aleme kunfuukira kizibu noonya muntu nga naaseka naye noonya omuntu gwe tunageya ku bantu naye gwe naavuma ekintu ne mugaa abula naye twala eri ekitwe gwe naayita nti gundi aleme kugamba lwaki tompise mwami okitegeera like I wanted a friend so aka friendship we katandika okuggwamu mu muntu oyo nsobola okigamba abantu natuuka nga sikyamutegeera tetukyanyumya tetukyaseka buli omu adde akola bibye ogaba tegakyali maka okitegedde naye buli wobeera n'omuntu obufumbo bwonna nga wafumbirwa mukwano gwo buyina engeri gye mwerabira n'okwerabira nti muli bafumbo mwerabira nti muli bafumbo nemubajjukiza bwejjukiza anti enobeera muyita bro mpereza ku kiri bro tukoze tutya wano ababala bagamba laba nno omanyi bro kati siriiwo abaana bakulekeddemuko bro ababala bagamba musajja yamuwasa amufuga ume tebamanyi bali bamukwano kati byebisa obufumbo bwa wano anatera omugamba mannayo bro leero yoza ku bintu bro tayinza kukugattako bro abalidde mu sister olukwe abalidde mu bro code olukwe omwana omu yaŋŋamba mbulina abasajja balaba edduka nali njogera naŋŋamba gwe karo muwane kati abasajja mulaba edduka naye omusajja omulaba funamu ng'akwagala ng'era tannafuna na minds tebannamukyusa mindset kuba nti agenda kudduka eri gye bali abasajja nga tebagana gatta ku bakyala baabwe nga n'ebibuuzo byetayagala biwulira
uje bali abasajja nga nebyo ebibozi tagaana biwulira nga alaba byonna yabifuna mu mukyala w'oyo. Masembe muzeeyi Bamasembe balwala kirwadde. Kirwadde kimasembe muzeeyi kirwadde. Naye wali abasajja nga bannange bo baveeko nga yategeera omukazi we. Je bali appreciative si buli musajja nti tali appreciative. Buli kintu kye yali anoonya yakizuula mu oyo. Na concentrating n'aba contented. Atalinga masembe. Yena kati akyano. Wabula wandimuvuddeko nze ngenda okwambaza omugole gwagenda owasa. Eddi. Waliwo amuwadde amazzi gonna ganakola ku mukolo. Mutwense mukoye ku lujja. Masembe oyagala mutira. Tulimu agenda. Agende. Mukola kayisima jaje juli. Agende. Masembe mupunde omukazi awase. Ya amanyi wanawulya n'atera okufaana atugamba. Okwegatta. Kyokka magazi kigwa abantu ba sister naddala bano abewasizza bawa. Obeerawo owolereza nnyo abakazi oyira abakazi omubiri. Waliwo abakazi boolaba nga bafuuse ebitagasa. Abasi bakazi. Bakazi alaka omukulu yali talina ngeri gyagenda kikola mu kikontrol. Namwe ba sister bafe abajje ewafe ate n'oyagala bba wange namwe temukisusa. Obuzibu tebuba bwa sister. Mba bwa bba ate kusa. Bwe omukyala okusalawo okuli mu ngalo zo. Ng'omukyala kwaba teyakutte bukwasi. Naye gwe oba sister wange. Okusalawo okuli mu ngalo zo. Okumanya nti wawasa mino family wagiwasaamu. Anti mulimu omusajja atasobola kwewummuzaako. Gwe nga sister wange. Mulaba dda nti teyeewummuza. Just abakazi temwagala kusoma red flags z'abasajja bammwe. Omusajja waakwanira sister we asobola okukwana omukozi. Era n'abaana baabe waka bamwewaze b'omuzaddemu bennyini. Bali baba abaana be. Nze omusajja yenna ayagala maid ewaka. Omusajja yenna nekusanga wakwanye sister wange. Bwe mba nakuzaalamu omwana omuwala mukwekera wala. Tadda muyita taata. Awaddemu muyita taata naye kugambye omwana mba mukukweka. Temasobola okwagala obwana. Buli w'obeenda oyagala olaba ku mwana mbaawo. Ekirwadde ekikutimba ekyo n'oyagala maid kiyinza okukutimbira ku muwala. Kuba ensonyi oba ozeeyambudde. No, oyinza mulimu bana abakyala baleeta maid nga maid mbutufu naye oba ogamba kituufu. Nze kankubuulireko. Omusajja ayagala maid ewaka. Omusajja ayagala sister wo. Ensonyi ziba zaamuggwamu bw'aba yamuzaalamu omwana omuwala mu mukweke. Naye maid kale naye sister. Maid tuba tulipenda oboze kola nange biki naye sister. Nze nkubuulira. Mulwa kuba ebintu ebimu mwagala obiyitaayitako. Omusajja ayagala sister wo. Omusajja ayagala maid. Yagamba ba maid bakola kyamaanyi we mutaba. Omusajja ayagala maid. Omusajja ayagala sister wo. Bw'aba bamuzaalamu omwana omuwala mu mukweke. Abaana ekizi. Ekimutimba n'ayagala ba sister wo. Kyekisobola omutimbira n'ayagala n'omwana. Olowooza no tetugenda kukoma wano leero. Neyanza nnyo neyanzige maama 18 Novemba ndi ku Serena Hotel Kampala okuyingira emitwalo 10 emmeeza ya miliyoni 3. Ayo natuwa ku sente shami. Theatre ku Ntikko. First Theatre Festival mu Uganda. Egenda kuba ya week number abazadde muleeta abaana naawe aliyo ng'owulira wali oyagaddeko dda okuzannya oyagala kuyiga kukola makeup oyo wa stage oyagala kuyiga kukola lighting kugamba production yonna gy'eva mpaka weekoma tugireete tugibalaga abantu. Week number bwereere kusoma kwa bwereere oyagala kuyiga kuwandiika mizannyo oyagala kuyiga kuzannya oyagala kuyiga directing oyagala kuyiga sound lighting kuzimba stage byonna. Workshops kuvanga 12 Novemba mpaka ng'ennaku z'omwezi 17. Tumala obbi batendeka ebyo byonna production yentuufu tugibalage ku Serena. Abasomesa weebali wano okuva mu nsi ez'enjawulo bagenda kujja for facilitation free of charge. Nategeera ekikutwala e Nigeria mbu wali olina ky'onoonye. Free of charge. Nategeera. Germany saagenze naye era nina n'abava e Germany abajja nga bagenda kukola bukozi facilitation wano kusomesa abaana bwereere. Theatre. Mugenda funa certificates. Wiki namba jangu osome. Bwereere. Musabe nanyini channel. Bwereere. ME Media, Mi Media.
mugisabe poto weeri tojja kusoma tubagabe bya bwerere naye soma nga weewandiisiza like we want to be organized waliwo poto ey'okwewandiisaako linki bajja gibawa mwewandiise mujje musome kino kintu ky'abavubuka era weetaaga bavubuka abakadde tetujja bavubuka kuva mu myaka mito tukwata abana kuva ku myaka 9 yes mpaka ku myaka 35 ana kati owana mwogumu obanga ngenda jiweza bw'aba gyali ajje ng'ayagala theatre tetwagala baakukaka jangu ng'ogenda keepinga discipline kuba tujja kuba tuli mu classes nga tusoma wano ku national theatre webigenda okuba abagenda okusoma then climax yaffe mwe tugenda interacting ne audience yeeyo 18 kati mulabe kye bayita ki ceasefire awo bitabudde eno bagiyita namukwakkula nkitegeera naye mwana domestic violence yes twagala okulaba nga tutereeza ku maka together we can abasajja mwasula emirimu gyammwe n'abakazi ne basuula egyabwe tuddemu tutule ku round table tutereeze ebintu bina amaka gatereere so kye tuliko naku z'omwezi nga 18 November ku Serena Hotel e Kampala wano mu engeri gy'olinga gw'omu bantu betutunulira mu theatre bannange ninako embadde neerabidde mwatuzannyira ceasefire saazannya abatuzannya teesi saalimu bannange tweyanziza nnyo nalanga theatre because nze ndi theatre lover kekiri nti kyali kya theatre nalanga gwe waliyo muzannyo gwalaba ki tweyanza nnyo tweyanze kale obalaba beebazi nange nninanga 18 bwe guggwa onneebazeewo ogwange akolu bwaba yasiima production yali yaba theatre legends nkitegedde n'abavubuka baalimu be bagezaako groominga be baayagala okitegedde naffe eno tugenda kukola kyaffe abavubuka abakkiriza nti tuli eno twagala theatre eddeeyo ku ntikko twogedde ekigambo kimu theatre ku ntikko agala kuzzayo ekintu kyanko kato theatre ku ntikko kuba ffe yefe abamu ankato be yagroominga okitegedde walina n'okuba muzannyo naye tebantuukirirako kuzannya ankato yali atuyise nga tulina okuzanya nze ne rain naye ankato bwe yafa nze saddamu kufuna simu yonna nti oba tugenda kukola bakuzanya baki yes but bwe yafa nze nali well-wish era nalanga because of Conrad and n'abalala abato ne ku linnya lya nkato okitegedde naye ebisigadde byali tebinkwatako byonna production wise byonna ebyasigadde byali tebinkwatako naye nga theatre lava okitegedde nga theatre lava kyannuma mu kyali eki nga theatre lava eki Senkubuge kuzaala ddube mu muzannyo nga mwalimu abavubuka ani yali zadde ddube Senkubuge kuzaala ddube mu muzannyo nga mulimu abavubuka abazadde omuvubuka gwe mu reality olaba nga Senkubuge asobola okuzaala ddube ng'ogwo omuzannyo gulimu abaana abalala abazannyi abato enseno mwana mutugamba nti ya grooming abavubuka enseno bantu mmwe theatre tugenda kulwana abantu bajja kudda mu theatre badde mbalabe era twagala okugamba abana Uganda mwenna gye muli theatre weeri buli lwakuna wano ku National Theatre wabeerawo Fun Factory theatre ku Bat Valley gyeri abaana babeerayo n'emisambi bitereka ayinayo show mu Gw'ekkumi ku Independence yes naffe tulina nga 18 theatre weeri abaana bakola mujje ne ku La Bonita wabeerayo emizannyo mujje ba Ahmed bakola aba romantic abavubuka weebali bakola mukitegedde theatre tesobola kugwa theatre weeri gula tickets buli we bakugamba nti waliwo theatre gwegenda woolabe theatre ku ntikko tweyanzeege naye ate mu yaffe tetwagala mu obitabula okutta omuzannyo guno ogwange ogutabula tesaagala mu gugwo olaba climax tegeera zifaya saagiraba naliyo ŋŋamba kati gwe kyesaalaba ndi theatre lava nze ndi theatre lava okitegedde nze ndi theatre tolinawo nkutte waluma tujja kutereeza
ife kati ogwaffe ng'abavubuka ate kutereeza theatre abavubuka abalala bagenda okujja ate bo bagisange ngeri straight babikona ate wembanga wengenda okuzanya sisaaniddeewo neme kuzannyawo bangamba waliwo oli gwe twagala ne tukolako eri n'agamba ekikono kyali mu siizi fire